Yes, I begin with you putting on a white t-shirt. Oluvanyuma lw'abakiise mu kakiiko ka General Assembly okulinnya mu kyoto nga beemulugunya ku bintu ebitatambula bulungi mu Uganda Muslim Supreme Council. Abamu ku bakiise muli Haji Abudu Kiyimba, Hassan Basajjabalaba, Ssewante Umaru, Bule Isa ne Kigongo Sulaimu batwala Supreme Council mu kkooti era neeyimiriza emirimu gya Uganda Muslim Supreme Council gyonna. Oluvanyuma lw'omusango okutwalibwa mu kkooti enkulu okugujja ku kkooti y'e Mmengo. Olwaleero omulamuzi Esther Nambayo abadde ensala y'enkya ya leero newankubadde nga olunaku olwali lwategeezebwa lwe badda mu kkooti olubadde terunnatuuka. Oluvanyuma lwa ssaabawandiisi wa Uganda Muslim Supreme Council Sheikh Ramadan Mugalu okusoma ensala ya kkooti. Mufti wa Uganda Sheikh Shaban Ramadan Mubajja avumiridde baayisa abatawa ddiini ya Busiraamu kitiibwa okugulirira kkooti okuyimiriza emirimu gy'obusiraamu gyonna ekitalaga nsa yonna. Omusango gwe baawaabira Haji Hassan Basajjabalaba gwe yawaabira Uganda Muslim Supreme Council ne His Eminence Mufti wa Uganda, kkooti enkulu bwegenza ogutunulamu tuguuse buva aba Uganda Muslim Supreme Council. Ennyingo zonna ze baateekamu zonna tuziguuse buva era omusango ne tuguwa nga tuguwangudde tugumeze. Omwava ekiragiro ekiyimiriza ebintu ebyo byonna nti abasiraamu tebakola ki? Fenna kyatusisiwaza tetulaba nti obusiraamu bulabikanga kuliko abakigenderera nti nga mu ggwanga muno mukyalimu abamu abasuubira okukola okusuubira nti bakozesa ssente bagulirire abalamuzi baffe babakozesa ebikyamu ate mu nsi mwemu mulimu abantu abo abeesibye ku mazima abajogalaba. Takomya wagamba nti wadde bafuna okusoomoozebwa okutaakiriza bannaabo abaali bavuddeyo okulwanyisa abantu bano maaso ku maaso. Awabudde n'ekitongole ky'amateeka okutunula mu balamuzi baakyo kuba abamu bali enguzi ne batatunuulira na kusala mazima. Naye abasiraamu baali banyiivu baali baagadde bavveeyo beekalakaase batuyimiriza bate ku busiraamu bwaffe neemanya nti ekintu kya muntu omu alabika naye yandibaamu ebigendererwa ebibye oba bamaze okumujjuza n'abeera ng'asalawo ekintu ekitasibwa mu nkola. Wakiri yali kirekedde mu kulembeze w'eggwanga oba omuntu ow'okuntiko n'agamba nti obusiraamu mbuweze mbuyimiriza nate abasiraamu okubeera abagumiikiriza kuba bangi baali baagadde batandika okwesuulamu okwediima naye netubagamba nti mugumiikirize amazima gajja kulabika. Tuwebazanya abasiraamu ba Uganda okubeera abagumiikiriza. Mu balamuzi mulimu abafumbekeddemu enguzi era amazima oba justice obwenkanya mu bantu abaavu buweddewo. Okusinziira ku Uganda Muslim Supreme Council ku nsala y'omulamuzi, kigambibwa nti omusango guno gwasaliddwawo bwe gutyo olw'okubulako obujulizi obutagoberera mateeka, okutyoboola eddiini n'empisa n'ebintu ebirala. Ebintu ebirala waggulu eyo ebweru bingi bikomyewo mu Uganda Muslim Supreme Council, n'olwekyo tujja kujaguza okufuna ekyapa ekyo ku lwokutaano ejinja insha Allah taala. Wabula n'akataayite kaasaze nga yakulira okuwabira Supreme Council Haji Abudu Kiyimba avuddeyo n'awanda omuliro ng'alaga obutali bumativu ku nsala ya kkooti era n'alaganga bwe bamaze dda okutwala okujulirwa kwabwe mu kkooti ensukkulumu. Ekyo nno kitukozeemu ekitali kirungi, netufunamu ennyiike tugamba nti osanga oba waliwo amaanyi amalaga akoleddwa, naye nze nsuubira nti ffe tuli bamativu n'ekyo yayingayi kibwagambye. Naye katuddukeko waggulu w'omumanyi wali omumanyi omuki kyobala bekkooti zirimu emitendera nona tuddudewo uno waayitidde ebibi ebyakoze tugeze mu kkooti endala eki ensukkulumu emusingako gye twekubidde enduulu nga tuwakanya ensala ye engeri gy'asazeemu omuki omusango. Ono agamba kibabuuseeko okulaba nga kkooti enkulu efulumiza ensala yaayo olwaleero kyokka nga yali yategeeza kuwa nsala yaayo ku lwokutaano. Obanga watugamba nti tukomonga ennaku z'omwezi 17 lwe lunaku olwokutaano totubuuliddeeko nti ennaku zo mwenna musooke mujje mpe ensala yange nga mwenna weemuli tugirengedde mu mikutu tugenza okutuuka tudduka kutuuka mu kkooti nga bagamba nti abagiweereza ku sisitimu buli omaje ejgireko omulamuzi nga baakoze ki. Ekyo nno kitukozeemu ekitali kirungi. Ono agasseeko nti ng'alina banne okuva mu General Assembly tebagenda kusamukka paka nga bafunye obwenkanya ku Supreme Council ne Mufti gw'ayise omukumpanya atakyagwana era atakyalina ttofaali lyagatta ku ddiini ya Busiraamu.
febya tebitu hinu gulatama wade misango jenjili wade jifudewo omulamu wafe kugamba naba kama jena assembly tugenda kweita mubanga itaidi awala nyo tugenda kweita jena assembly yona tujinyo nyole biche biliwo na biche bigendo gena masi mbeteza kuwa mtu mubi kumuwa maji nchidamu mufuti wa Uganda Shabani Mubaje ya kuta mwambu kulembeze na afuko mubi onatisiza no kwa sebi ama vya mufuti kubaka tiwa kaba dacha mwa kawedeo ilana ya njula ninti ikateka ya bujebaina okutuali la speaker wa parliament ya chua ndiko kubutali umativu wa abwe nange mumanyi chino nchidamu mubaji wa manyi nange ukumanyi mwimba dencha kwa maka tiwa katono tono ne Shabani nkumanyi ati nawo mmanyi mpaka sorwa lero mu Buganda ne banabanga bali wa Buganda nja kutambula nawe mu bulimbera yonna ate malili de ne banasika ba muntu omu nyashobera kuliko diye gwanga chiimba kubanga nakubikira emyaka mingi byakwina ko ngo omuntu nja kubyogera mu maso byakwina ko nganze ngo omuntu wakati wange nawe nja byogera mu maso Shabani na yo lwalero ndi mativu ndi malivu okutambula nawe nga tulaba sese tuka kusonga yentebe yobukulembeze dakebali obusambu busobola okuyambibwa naye kitali ekyo tontwogera twongerako mu bajje kubajje ozingamiza obusira leka obusambu fula makago ogobanga bwoyagala amaka nojja okwoyagala okujja onoteka ongoya okujja okuteekawo Ibrahim Sebunya Delta TV amasukurumu nze sina wensalira kati olwaleero lwegenda okumusiŋŋaana tujja kwabika naye nja kukola ekisembayo mu bulamu bwange kumufuti okumusiŋŋaana wonna wayogera ebigambo byonna okumukwata mukuba ekigo ensi ejulire bagekimbakuba emufuti ekigo.